nolaba ng'otyo ne baba nga bakyusa obulamu bwabwe. Mr. Calvin najja ebweru nga simanyi nti ndi lubuto. Nava Uganda nga bantadde ku medical olunaku lwe twalinya ennyonyi. Nejja ebweru kati bwe natuuka ebweru bakama bange banteeka ku medical nga naakamalayo wiiki 2. Mba naakakola emyezi 3. Ngendo kizuula nga ndi lubuto ate nga nava Uganda nga ndi ku family. Ndi mu mbeera mbi nnyo. Omwana ankola ntawaanya, omugongo gunnuma, ekikuba kinnuma. Embeera gye ndimu si nnungi, teyeeyagaza. Engalo zonna zaafa kemiko, embeera naawe zonna ne zisannyalala. Nsaba buli alaba vidiyo yange Mr. Calvin, nsaba ogintuusiza ku buli muntu kinnoomu. N'abampeereza essaala bonna mbasaba. Mane nsaba Mr. Calvin nyambibwe nkomewo ewaka. Nayitira mu kampuni bagiyita Kashini. Nagezaako bakubira omulanga bagaana okunnyamba. Ne ngambako ne kuba ofiisi y'eno ebweru. Bantaase nzire asisobola kukola na mwana, emirimu gy'eno gy'amaanyi. Baŋŋamba nkiwa obudde. Nange mpulira nkaluubiriddwa. Noonya nsaba abali eka abalaba vidiyo yange, nsaba airtime okuddaka, nsaba air ticket nsobole okudda eka n'omwana wange. Nagendako mu inbox ya mama Fiina nga musaba obuyambi. Saafuna ddoboozi lyonna ly'ekiramu. Nenkubira omulanga nekuba SB4 nabo saayambibwa. Tebarisivinganga vidiyo yange. Mr. Calvin, president waffe, bw'oba olabye vidiyo yange nsabako nnyo. Sisobola kukola, omugongo gunnuma ate nkola. Sifuna musaala. Omusaala guyamba mwana, bagamba guyambibwa mwana, amata, pampa, emmere gy'alya n'engoye. Nze n'engalo zaafa, kemiko yazookya. Embeera gye ndimu si nnungi ate nga nkolera mu bulumi, nkolera mu maziga. Gyonna omugongo gunnuma, ekifuba kinnuma ekyokusitula. Nze ntikkula ebintu bya shopping ebyokukola ewaka. Mbirinyisa gundi fulo ya kalina 3 amadaala. Omwana nkola muweese aleme kwonoona bintu bya bakama bange. Ate saizi gyalimu etawaanya. Nze gw'olaba seebaka. Antawaanya, nkola muweese, omugongo gunnuma, kale siina mirembe gyonna mpulira nga n'obulamu bwange mbukooye. Nagezaako n'okunywa ku sabbuuni obanga wennaafuna emirembe nga mudde mu bulamu bw'ensi. Naye saafunawo njawulo. Sisobola kusuula bikola kubiteeka wansi ne ngamba sijja kukola nnina omwana.